Nogaa nti ŋŋenda kulwanyisa terrorism kakati nti kiteekwa mu mwaka guno nga bwe kyabadde. Group yazogedde bajja 10 bano abadde batigomya abantu ng'omwaka gugwako, yagee basigaddewo bababiri. Baba nga gye bali balamu. Omu ali mu nkomyo. Amanyi n'okuba balamu. Omu ali mu nkomyo, omulala bamuse recently. Kitegeeza abamanyi. Bamwise kinusu kanusu, something like that. Sibamanya abantu be, naye kitegeeza n'okubamanya akola ki, babamanyi. By intelligence, of course. Kakati bomanyi, lwaki tobajjawo? Abamanya by intelligence. Mutabani wange twali tujja nomuleeta ku ssomero, akamazeko pisekaita matebujeze, naye tuba tuyingira mu kibuga wano mabegako awo, ne kalengera ogupande gunene guti nga guliko ti "Gravity Omutujju", ne kaga, "Naye omuzayi atulimba." Kati anoonya abatujju, yatimbye wano nga kuliko tugende mu kwepiica obwo street jam. Saasooka kifaako nnyo, nakitwala nga joke, naye bwe nakyefumitiriza nenkiinternalizinga, nategeera kyekitegeeza. Okusooka, abatwala abaana mu butujju batwala bato, bayigiriza abaana nga bakyali myaka mito ebikolwa ebyekitujju. Olwaki bangu bakuyiiya? Kati bwobeerawo n'omuntu ali ku ddaala ly'okuyimba nga ekitiibwa kyeyanoonya ekiyinza omuweesa obuwagizi butujju, bulosobola kirowoozaako, ekyo kikutegeeza nti munnansi akyatwala obutujju ng'ekintu ekitali serious. Lwaki tewaliwo agamba nti nze neese muli wa bisiyaga wano, aveeyo omuyimbi akyogere bayingire? Nti gundi omusiyasi. Bajjule mu bivvulu bye, aveeyo. Tasobola. Nti nze omubbi kungwa nyimba, yaveeyo. Nze omukwasi w'abakazi, nkulaga ebikolobero abantu bye baatamwa. Kati wabeerawo ekikolobero omuntu kyasobola n'okwetuuma ne kimuweesa n'obuwagizi, kitegeeza nti ensonga eyo tennaba serious, tennanyikira mu Uganda, kubanga Gravity Omutujju omu ku bayimbi be tumanyi wano, era ayingiza n'abooza abavubuka bamwagala nnyo. Kitegeeza ki? Ti omuntu ayinza okutwalibwa mu bikolwa ebyekitujju ng'alowooza nagenza kukolamu nga Gravity Omutujju. Nolwekyo yalibadde aweebwa buweebwa amagezi nti ekintu kye weeteekako kinene. Endowooza y'okutandika okulwanyisa obutujju kutandikire mu ndowooza. Endowooza ekyali mbi, kubanga tulina ne Gravity Omutujju, mukwano gwange. Onzikiza omusajja yali mu gavumenti ya Saddam Hussein, yeyitanga Chemical. Baji ono yamuwulira Chemical. Omusajja yali ndoza abyetuma kuti bino byebatiisatiisa. Amerika nekikoza, negamba bano balina n'omukka ogw'obutwa. Nebakulira ddala. Balina simanyi n'obuwuka, bagenda simanyi balina emundu ekuba obuwuka, simanyi balina emundu ekuba obutwa. Omusajja kyava yeeyita Chemical. Balina ne chemical. Tebamuta omusajja nga talina kaalina chairman alina. Enjawulo ya Pulezidenti Museveni, ayawula omutujju n'atali muki. Kati mu ndowooza yo nali nga bakwate Gravity. Ekyokubiri, agambye nti omuntu agambe muli wa bisiyaga, ayite abantu alabo baba nakuŋŋaana, nga principal yennyini abiwagira ku TV ne ku rediyo, ayita abantu lwaliro ne bajja. Kakati ate oŋŋambe, nkugambye akalulu ke tugendamu kagenda kubeera kakwawula. Katugenda kumanyirawo ababiwagira n'abatabikola ki, n'abatabiwagira. Njagala kusaasira ekyokusaalirwa nti